ekumirako oluvanyuma lwensi olwokubeera nga zisumbuyizibwa nnyo ekizibu kya musisi ng'okusingira ddala mawanga ag'ebweru gamba nga ku lukalu lwa asia ebizimbe biwerako ddala abireka ku ttaka kosa n'obulamu bw'abannansi okubusuulamu akaba naye obadde okimanyi mu kaweefe w'obutaakiriza obulamu ku nsonga ya musisi bakagezi mu nnyo baatuula ne bayiyayo ekitanda nga singa musisi ayita n'akusanga ng'okyebaseeko osobola okusimattuka wano we nkusabira otuule okkalire tetwongere okunnyonnyoka ensonga zino musisi ono era akyasinze okusembayo ogoya bannansi ba china ye yayita mu mwaka gwa 2008 eyaleka bannansi abali eyo mu kanaana nga bafu olwo abali 337 n'abaleka n'ebisaga eby'amaanyi kosa n'abo abataalabikako abali 118 kino kyawaliriza obu ku bakagezi mu nnyo mu mwaka ogwa 2010 gw'oyinza okuyita wang wenzi eyavaayo n'ayiya kino ekitanda ekiyitibwa earthquake proof bed ekitanda kino singa oba osanze oli obuliri ng'abwaze oyinza okiraba nga bino ebya bulijjo kyokka nga kino kya njawulo olw'enkola gye baakikolamu kyazimbibwa ne bakiteekako z'oyinza okuyita zi vibration kosa ne safety sensors ez'enjawulo nga zino we zisensinga musisi omufaliso gw'obadde weebaseko waggulu gw'ebbika munda olwo ne waggulu ekitanda ne kyeggala ebitanda bino biri mu designs ez'enjawulo era nga byakolebwa ng'eyo wansi osobola okuteekayo ebintu ebyetaagisibwa mu bulamu obwa bulijjo ng'omwo mwe muli amazzi n'ebyokulya kw'oteeka ne ka etiketi akabeeramu ebiyinza okuyambako okufuna obujjanjabi obusookerwako ekitanda kino ekiyitibwa earthquake proof bed ekyakolebwa nga kiwaniriddwa pipe engumu ddala kw'ossa ne fulemu enkalubu nga ne biba bifufugwa singa bikigwako ng'oli muli munda tewali ekiyinza kutuukako ng'omulabi wa ktv olw'okuba nti ebiseera ebimu musisi senga aba ayise aviirako omuliro ng'ebimu ku byo ebikireeta mwe muli waya z'amasannyalaze okutuuka wano we nkusabira onzikirize nkutegeeze nti ebitanda bino ebya earthquake proof bed byakolebwa nga tebisobola kuyitamu muliro kyokka ne wansi waakyo mu ebyo ebikozesebwa gy'osanga ne fire extinguisher ekozesebwa mu kuzikiza omuliro kuna n'okwennyini kwe baateeka n'obumooli bwali munda mw'osobola okusiza gw'omulabi wa ktv mu byonna ky'otalina kwerabira nti singa musisi ayita nga toli ku kitanda kino vibration kosa ne sensa zenkugambye z'obutereevu zikomandiga omufaliso okukka munda bwe kityo ekitanda kyo ne kyerookinga ekitegeeza nti singa oba tokiriiko gwe bibyo oba olina birekera mutonzi n'asalawo ng'omulabi wa ktv ebitanda bino mbyogeddeko era wandirowooza nti bannansi bangi ababirina munnange bwe gutyo si bwe guli olw'ebbeeyi kwe biri ng'era okusinziira ku nsimbi ezitandikibwako ze dola za amerika 1,500 ezo nno za kitanda kimu bw'oziwulira nga tuziresemu za ddoola oyinza obutanfuna bulungi ekitanda kino kigula gwe munnayuganda singa oba wakyetaaze kikwetaagisa obukadde 2,555 asigadde profesa branch rangwa ktv amalindirire